Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Principle avudde n'ayogera nti gavumenti ya President Museveni ye yali emabega okufa kwa Sheikh Muzata, agamba nti bamafia bano be bajjawo Sheikh Muzata. Bobi Wine bino abyogedde wali mu maka g'omugenzi Sheikh Muzata ku dduwa eyategekeddwa over the weekend. Bobi Wine agamba nti omusajja ono yali musajja mugezi ate yali musajja muyivu nnyo, era agamba nti yayogeranga amazima kwebyo ebyali bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Yavumiriranga ebikolwa ebikyamu ebyakolebwanga gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni, era yesonga lwaki Bobi Wine avudde n'agamba nti bana basajja be bamujjawo. Wabula Bobi Wine agamba nti abasajja bano bagezaako n'okulaba nti ligase ye evaawo, bagezaako n'okulaba nti ebirungi bye yakola bivaawo. Bobi Wine agamba nti Sheikh Muzata mu myaka egy'ekyenda yayogeranga ebigambo ebyali ebyamagezi era ne babi recordinga ku butambi. Era Bobi Wine agamba nti esawa zino bannayuganda bawuliriza ebigambo ebyayogerwa Sheikh Muzata ebyamagezi, era bwoba oyise mu kkubo osanga abantu bannayuganda naddala abasiraamu nga bali ku radio bawuliriza ebigambo byayogeranga ebyamagezi, n'olowooza nti bawuliriza music. Era yesonga lwaki Bobi Wine agamba nti omusajja ono yali musajja muyivu, yali musajja mugezi, era yalekawo legacy ey'ebigambo ebyali ebyamagezi bya recordinganga ku butambi mu myaka egy'ekyenda, wabula bannayuganda babiwuliriza kati. Era yesonga lwaki agamba nti bamafia bagiza kulaba nti ne legacy ye bagijjawo, wabula Bobi Wine agamba nti tekijja kusoboka. Agamba nti legacy y'omusajja ono egenda kusigalawo ng'egenda mu maaso era ajja kujukirwanga mu byafaayo. Era Bobi Wine agamba nti Sheikh Muzata naye yatiwa ng'abasiraamu abalala abaze baafa mu ngeri etategerekeka. Okufa kwa Sheikh Muzata kati awezeza omwaka gumu bukyangaafa, wabula okufa kwe kwali tekutegerekeka. Bannayuganda bava ne beewuunya engeri omusajja ono gye yafaamu, ebibuuzo bikyali bingi. Era yesonga lwaki Bobi Wine agamba nti gavumenti y'abasajja bano yali emabega w'okulaba nti omusajja ono afa olw'ebyo byeyali ayogera ebikyamu ebigenda mu maaso n'okukolebwa mu gavumenti ya President Museveni. N'essaawa zino abakulembeze mu ddiini y'obusiraamu si bamativu n'ebyo ebigenda mu maaso. Muze mulaba abantu baze bakubwa amasasi, abadde ba suspect, abadde bateeberezebwa okwenyigira mu bikolwa eby'ekituju. Era abakulembeze mu ddiini y'obusiraamu bavudde ne bavumirira ebyo gavumenti ya President Museveni byekola oba ebitengalo bya security okulaba nti bakuba abasuspekti amasasi nga tebabawadde chance kweyogerako. Wabula Bobi Wine agamba nti tugenda kukola ekisoboka okulaba nti President Museveni tumujja mu ntebe, era mission yaffe yakulaba nti omusajja ono tumujja mu ntebe nga mwaka 2026 tegunatuuka. Tumanye nti tweyagalira mu nsi yaffe, tumanye nti bannayuganda beeyagalira mu nsi yaabwe. Era Bobi Wine agamba nti ffenna bannayuganda tulina okulaba nti tukolera wamu, tusobola okulaba nti tununula eggwanga lyaffe. Oye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Bobi Wine agamba nti tulina okumanya nti tununula eggwanga lyaffe, tumanye nti buli munnayuganda yeeyagalira mu nsi ye. Wabula Bobi Wine agamba nti esawa zino buli munnayuganda anyigirizibwa, abantu bafa mu ngeri etategerekeka, abantu basibibwa mu makomera nga tebalina na misango, abantu babuzibwawo. Era yesonga lwaki agamba nti tulina okumanya nti tukolera wamu, tulina okumanya nti tetussa mukono wansi, tulina okumanya nti tununula eggwanga lyaffe. Bobi Wine, principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, ebyabyogeredde wali mu maka g'omugenzi Sheikh Muzata ku dduwa eyabaddewo over the weekend. Tuvaako ku mukutu The Buzz yuji kwe tukyali okulaba nti tukutuusaako ensonga ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports. Era gwe alina opinion yo genda mu comment section osobole okubanga okomentinga. Nawe atanaba kusubscribinga ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna.